Basebo ne banyabo mujye baleko mbalamusizaako. Bannange ndi wano n'amawulire ag'essanyu nga nzize kubagamba nti baneete mugwamu maanyi skin disease eno ewona. Ewonera ddala enzo ono muwala wange. Naye ekyamazima nalowooza nti oba waliwo ekimwokezza mu nsingo. Ne muwa treatment naye katyubu ne kaggwamu n'awalala ne bijja. Ku maaso ne bijja, ku matu ne bijja, ne byeyongera. Ne mutwala mu skin clinic. Naye ekyamazima buli lwe baamuwanga eddagala. Agenda oddimalawo tugenda okuddayo nga byeyongedde nga byeyongedde. Ne byetooloola obulago bwonna, ne byetooloola amaaso gonna, ne byetooloola amatu gonna. Ku ngalo ne bitandika, ku bigere ne bitandika. Amaanyi ne ganzigwamu. Naye munnange obutaggwamu ssuubi bwakya ne nfuna eddagala. Ekyamazima eddagala lino lya bizigo. Oteekamu jerry omutali kemiko yonna. Naasiiga, naasiiga, naasiiga. Gyakoma okusiiga mpola, olina kuba mugumiikiriza. Kuba ffe luno olutalo olwatandika last year 2023 mu Feb. Naye twagenda okutuuka mu June ng'ensinga eweddewo, amaaso gaweddewo, amatu gaweddewo. Naye tusiize ne tusiiga essaawa zino bwe tutyo bwe tutuuse. Naye nga buli w'osiiga bigenda light okubeera nga biri bright, w'omanyira nti nno kati bitandise okukola. Bibeera bright nnyo nga we mubimanyi. Naye gy'okoma okusiiga bitandika okuzikira ne bizikira. Ebibadde bigazibwa ne bijja nga bufunda nga bufunda. Bw'oba otunuulidde vidiyo eno na kati we tutuuse, obeera osobola olaba obugazi n'embeera we kyali. Bugenda bufunda mpola. Ne butandika leeta mu black spots ezo. Nazo ne zigenda nga zigaziwa, nga zigenda zigaziwa zibika. Kibi brightness ekyo. N'osiiga, n'osiiga, n'osiiga. Nga bw'olaba kati obusinga butandise okukola black. Obulala bugenda bukendeera bufunda bugwawo. Kukutu wano bwaggwawo, engalo zo ne we muba temuzirabye bwo bwaggwako, kuno kwonna ku maaso mu bulaba biweddeko, ensingo mugiraba bigenda biggwako ebimu byabula. Bw'otunuulira waggulu mu bisige waggulu w'amaaso era oba osobola okulabawo enjawulo. Kati bannange temuggwamu ssuubi. Ebizigo gy'ebiri ekyamazima. Bw'onyiikira n'osiiga ogenda kuwona. Gwali eyo yenna ng'oyagala obuyambi bwaffe, ennamba z'essimu kwe ziri awo. Okuba ku nnamba za ssimu ezo ekyamazima nga tukuwa bizigo ng'ova mu mbeera ey'okwekubagiza. Era essaawa eno ndi musanyufu. Nze yali ayina ennaku na buli we ntunuulira omwana wange buli lunaku ebintu byeyongera. Va mu kulowooza kino kiri kino kiri, byonna baabiŋŋamba. Naye ekyamazima saggwamu maanyi, agenda mu maaso ne nnwanirira omwana wange. Era ndi ready, I'm very ready okubakomezaawo ka vidiyo ng'ateredde bulungi.
nga luno lufuuse lugero. Bwe bubaka bwe nzize okubawa bannange mwenna abali eyo abali mu mbeera bw'eti nti toggwaamu ssuubi, eddagala gye liri, mubeere bulungi.